president. Wabula endo waza enaku. Zista wera makumi yana. Tutandike World Cup. Siwe chidi. Chitufu. Lwachi sawa zinuncha ulida habana. Bacha agoba kubiyo kugende kata. Kumiri mweja World Cup. So World Cup. Contract yeyo ya yonone kamu. Wasoka kuba mwaka. Yeye ni kama kusaidi yao, oba generally, mtu yenapobo inechiseri mo na Uganda, ibe yunonese. Yasoka kuba project ya mwaka gumu, abantu netuba tuwala kumwaka. Nebajisala neda kumiezi mukaga. Miezi mukaga, government ne introducing amateka, wanti ya gala sente vichi vichi. Netuanga project info. Bwebadre inga, nebada kumiezi esatu. Nekati imagine, utuwala otio mwana wa muno kumiezi esatu. Contract jeri na abamu bagenda na miezi emeka? Esatu. Kati yaba akozwe eche esatu. Chopola bantia makampani wegariga gama tibaba tuwala. Chitufu bagenda na miezi jiri emeka? Kumateka agali strict nyo, titova na kwa accommodation yoba kumulimu. Bujigwe rake miezi esatu bakutike bakuze wano, obo akozwe eche buli. Osegera. So, netuwa nga project info. Era abobo nabe tuwali na abamu project ya World Cup. Tuwaba kubiriza okudda mu mirimu emirala. Abamu tubawola looni, kugenda kukola ku looni, abataayi na sende. Abawala tuwaba kubiriza okudda mu bwa meidi. Tubatekeke eriise George bakolenga tulaba akole yabeeko ke yakola ki kateekawo. Ebyekkata babisiibula. So abyekkata nze nganze project nagisiibula nga teri na makulu eri omuvubuka oyo gwe nkutteko. Kati waliyo kampani ezisobola okutuusa abantu ekkata. Ne wakolo kusuke miezi esa donga wabasumabizi. Ani kukuzi project zijuwe ziri. Ne problem weri wo. Echa World Cup olibu wabacho ugele damu. Gwa chogede. Nza chogede. Wano yo project. Okuvira dala kuba bus driver. Nza jiridi nga. Ushegede burunji. Aba bavuga basi za karwe kata. Tedi ya iza kunegana. Di Calvin si ya tuina momo kono kujawa. Interview bazikola ndaba ba interview wanze yabali dinga twali nambole ne bayita ne bakola ki ni bagende ebweru wanu bwenkugamba nti oliyo kutwale sino kola mu World Cup project eri miezi esatu obokoze ki ebweru agenda kutwala omalo mwezi gumuto kola okoze ye miezi ebiri obofunye mu chatenga kutikuda kasente kati za ku advise nze ndi boba ali mu World Cup bive muda mu made mba muchamu kati ogamba mtu okuda mu made na ye soko musomere namba yo ne wayinzo kolo kugenda mwa meji kuba company ezaba fedi nyingi kwen kubira ako ku 0757986069 eye simu nzaji kuata nkubira nti kayanja njagala genda kola nga meji Saudi okugenda kolo bwa meji bwerere ne meji konza mu kusasulira tote kamwa de 10 jangu na passport yo twetaga mutima gusobola kukola na birowozo bikula kulanya muntu ngo bilina chimala. Oleja kwebu za tibantu wale, nebansula yu president ale moku monitoring. Awanu, nze muntu kwentu tebweru mku monitoringa, chechisoka. Mfaye nyo kulaba anti familia ye kuuliza, bobo funyo obuzibu, tinogesho tingene kamba njena kukwasa, odewanu. Abantu babeleyo na agamba, na yo kereza kanyene gundi, adeka tenamba jibamba nyo kereza kanyene mulala. Omuntu anauli ya kudobo zijo. Yes, akubiranze. Irane offices oza kusti, kuzange. Okay. Nza kukwasa company nti eno yebe kutwala kati abantu bebuze lwaki sawa zineno government ebone egana company ezitwala abantu obweru singa abira omuntu afunye obuzibu handi kati laba ye bisere bisinga government ogamba nti ebone egana naye atete kugamba nga konti yeyo company wachimenti binje bi company ebigunjidwawo nga fetu ziita company zitwala abantu nenga tezili iyo mateka Chitegede burunji. One, buli muntu wano natagenda anga kwa bweru na yatu wala bantu wa. Bweru. Ama ino mani nifunga ya bisoma. Hati wawo, kukende bweru kutwala muntu bweru teba kusoma. Habibi yeri imbi semu banji, lacho vola bandi. Jetuore kero genda kusango buzibu, burunji. Nechikuru, yenolo jimutu eguo, na antuale bweru yali abaddeyo. Chitegede burunji. So, kizibu nnyo lyo kugamba bwe bazaala nga tabangako muki muleba okitegeera ekyokubiri mi woofiisi mingi egigunjiddwawo naye nga si kampani zitwala abantu bweru okitegeera bulungi muli mutu gusomeseza abantu ne bagutegeera kye nsobola okugamba kati president
ogambye nti omuntu alina okubeera n'obumanyirivu nga disco yalinnya kenyo nyinagende ebweru naye osobola otabala ako n'amawanga n'ogamalayo anti kankubuulira at least mwakutwala nga yali agenzeeyo omanye kitubonyabonya wano the companies nga ba owner tamanyi na buwarabu wafaanana ekitubonyabonya ng'oli yafuna akasente bano bangamba n'ogu ndi mu gavumenti tusobola okufuna ebisawo n'ebisawo by'essente n'akola kampani ne banka garanti miliyoni 10 n'aziteekayo naye nga tamanyi na muwarabu bwafaanana ye yakola kampani asindika busindiseeyo ne bw'omugamba nti omwana bamureipinga ye tekimukwatako okitegeera tamanyi takulangako na wameidi tasobola kifumiitiriza badde manyi kampani eyo mubaamu abakozi abantukayo keeri Atu ina problemu wano mu Uganda. Buli omu awa muntu wo mulimu. Abantu abo genda okutuuka mu company nga teriyo yali akoze bweru n'obu. Mu company. Usitege. Goroza wano waliwo ina capacity kola company ayina omwana we bweru. Bana babwe bazibeeramu. Kati abana baneno bali ignorant. Baina labira kuki company entuufu. Ate tubayise nembaga abo yagala genda bweru jangu nza abakutwala ku kampani ntu koze ne bwe nabikubulira abafere bayina obubonero bwe bumu no baba tufu oshegede kato oyina kubera mugezi bugezi omuntu agenda nafunira obuzibu bweru kayanja neno Saudi eyo muwarabu yansambye sakiro kampani kije wagenderamu nganage sijimanyi nimuge wagenda otyo kuyita mwezo kampani za bakanywa musayi babero kwa recording audio ya sawa namno geno naji uliriza ati usitegera bulungi so baganda bange tubere sokini twetegereze nnyo ate wano muliriza advice fetwakuba ekyeyo ne tukitegeera ne tujja wano tuva njagala bashi epinga butebe tusobola otambula tukole kati kyogamba nti CEO wa kampani omuntu atwala abantu ebweru abalina sooka n'atuuka gy'abatwala lwaki kyogamba mawanga ag'enjawulo gatala n'okolayo lwaki nze sompulira nga agandi ntwala abantu mu America atuuka buli president wa anti kyenkubuulira lwaki waliwo akawaayira akabakwata ne mbakulembera ne lwaki oli kubanga wano characters ne factors omuntu mwagendera mu America sizisobola obola kwa wali baina mu kutoka tidi yo na hawo enakwe enakwe eri ebungereza biru zizima twala bambagwa ne daru oli na abera mu mental home nenga mulamu nga muna Uganda nga mulamu nenga nenga ii bazadde bajja ne bantu kirya ne banga omwana wa fe ali muyuke mendo home ne baga mumpe ku namba ne mukubira muga bodala chichi muganda wange biruzi zeno za nemerera mendo kwa musiya bantu nga obongo buchankala nyi oro yali yeri mbandi mularu nenga mulamu ne wano wendi mfuna ekyo okulya no kyo okulya atene nebaka bazadde bagumye bagaye songozi ko Kati amubufunze nti kizibuka dokumanya kampani ntufu wano ino kuatagana n'abantu abatufu ogotekuba mulimu gonga president kuatagana na government okumala wezo kampani ezirimba abantu ati kati wano tuyina obuzibu bwe buno kampani ogenda mala omeka ekyokubiri ekyo bunafu bwa government bunafu bwa government nga yo kubanga akampani zino zijja zigunjwawo zijja zigunjwawo ng'eraba oluusi abalala agendazi ndala ate ne babulukukira mu birala ye problemu weri